Tunyumirwe Zubairi family kyerese ebyamakulu byonna mwe bisibuka. Oh, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo. Wano mulaba ng'abalambuza abasajja ettaka. What? Ye. Naye bagambye bakomawo muwa ssente. Kale, kale weebale. Eno mmotoka yange kati. Mukama Katonda wange, nga teweerabira bantu bo, nga teweerabira basajja bo. Iye. Nesiba nga ndi mu kuloota. Njagala kwanguwa nti kuddayo era kanzireyo. Kiki? Omanyi Sendi. Eh. Aha, fuuse ensonga. Eh. Agenda yeesoma ku kyalo kuno kwonna. Agenda kutunda ttaka agule emmotoka. Papa. Eh, tata Sendi. Papa. Ate ekyo nkyagadde. Ekyo nkyagadde weebale nnyo bali ddala. Kubireko n'embugalo. Omanye emmotoka zo ziringa bantu. Gy'okoma okugyagala naye esanyuka n'ogiraba ng'etaddeko kasimayiro. Nemanya nti onanjagala mukwano gwange. Weebale Kayonja. Weebale nnyo weebale ddala. Ali weeyogeze nnyo. Kano nako bakabala. Goloza wampadde nnyo. Eki? Atwala twala eri. Bwe guba mukolo gwa kwanjula eno njogeza. Sina njogeza wabula akayogeza. Kitegeeza ekyaliyo ebirabo ebirala ebinene bingi nnyo. Ekirala kimanye eno nguzi. Wampadde kyojja mu miro tebakyogera mu bantu. Kuba bw'onobuulira omuntu yenna nti wampadde enguzi ajja kukubuuza kimu nga yaaki. Kitegeeza ebyobusika mmye bikuyise emyaganya gyagalo. Kati sirika becce tobaako omuntu yenna gw'oyogera. Nange okuwa akamulwa kano nayagadde kuziba mu mmwa bannange obadde oyogera ate ng'otama. Onaagenga n'oyogera nakuwa obusika nakuwa obugagga kiki? Oyina ebifundikwa bisatu bisatu. Nina akafundikwa kamu naye okalookeera bani oli mukopi. Oli kakopi wekopokopo oli mwavu toyagaliza emitima mubi kalabe. Naye nga ekikukampa kuwa akamulwa kano osirikeko naye ng'obadde onnyiye ontamye naye kamulwa tekannuma. Mu mmotoka zange siyagala. Era abaana bange mubagendanga okuyigira kikyali kigendererwa. Naye nkagule abaana bange bayigire omwo okuvuga. Naye nga so si nti naguze emmotoka gye njagala. Nakakuwadde nkakuwadde. Twala mukopi gwe, mwavu gwe, tereera obulamu bwo bukyuke. Naye ekirimu ekikulu beera nako osirikeko. Bajja kulaba munne mwavu tabula. Bajja kulatira nga tonyumira mu mmotoka ng'oli kaavu ng'omwavu bw'abeera. Bajja kulaba. Naye mu byonna kyenjagala otegeere. Kakkana embeera gikyuse. Bosi onjagaza ki? Onjagaza ki? Kati kiki? Butwala akamotoka nga bwe nakugambye naye nga kyo ekyo kkiriza kye ggamba. Gwe musiiwuufu. Kati kwata, twala akantu ko. Jawo simbula akantu ko katwale. Sikaagala. Osazeewo ki? Sikaagala sikeetwale. Nkugambye sikeetaaga. Tokanziza namu. Buli wa kitiibwa alina mmotoka. Emmotoka muzitwalanga ggulu. Gw'osola mu mmotoka. Mbadde mmanyi ogireka togiteeka yadde mu kisenge tebeera yadde mu ddiiro. Yadde ku lubalaza wabula esula mu parking. Kati omanyiire okukula okutuuka wano mbadde mu mmotoka. Nze tomanyiira. Ogyagala togyagala. Mbulwa kutuukawo engendo olw'okuba sirina mmotoka. N'alinnya bodaboda n'atambulawo. Banzaalira mu mmotoka. Kangitwale. Tomanyiiranga. Ngitwale. Togizza. Ngitwale. Yadde okugirabako olabye saagala. Mpulira njagala kutanaka. Setalisa n'engitwale. Tontawanya. Kankwasiza n'obulwadde mpulira n'embiro. Kammanyiira. Twala oluntu lwo. Tulabe emmotoka ng'oleeta kano. Kajjewo nja kakumako omuliro. Nja kwokya. Yepankapanga. Gw'ogambye katwale. Katwale kajje wano. Azungazunga. Kati weesiriwaze. Njagala weesiriwaze. Siriwalamu busiriwaze. Ogisimbule wano oba Eno mmotoka yiyo. Giveeko. Amanyi kiveeko kugambe kiveeko. Ogitwala wa? Basa! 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 Basa giveeko! Ayayayaya! Basa! Nkulina talina gyeraga giveeko! Giveeko mubbi! Nkukutte tolina gy'ogitwala. Giveeko basa! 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 Nja kulemesa. Guno omulembe gw'abatulemesa. Nja gizaayo. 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 Kivemu. Amanyira. Ani kwamanyira? Kati bengambye nti nina emmotoka mbagambe ki? Nti olugiguze ne ngitunda. Wali wekyanga. Kivemu. Mmotoka ogyagala weekoza. Yiyo. Owulidde emmotoka etaliiyo bwenyuma. Givemu. Nva gyoza agiteekamu ebisooto. Kyekiddugala nga ki? Oli mukubi wa buloka. Genda genda genda. Kiveko. Togiddanga namu yadde ogisongako bw'oti. Jajirona bw'otakkakkana. Ate ogeza okigamba omuntu yenna. Nange nja kwogera ebibyo. Tontabaalanga, siri kutabaala. Kola bibyo, nange nkole byange. Bukookolo bugeyaŋŋana. Butya, gwe wali obulabyeko? Andi butambulira mu kibinja. Omu ne budda sayidi z'eno, n'obulala ne budda sayidi z'eno. Kati obuli sayidi z'eno bwe bulengera buli ne bubugamba nti kalinga akakookolo nga kayina ennyindo embi naye nga keerabidde nti bonna bufaanagana. Kitegeeza tebwemanyi. Buyina endabirwamu. Tebuyina ndabirwamu. Kati ne buno obubadde sayidi z'eno bwe bulengera buno nga buseka ne bugamba nti bulinga buyina ebinnya ebibi nga tebumanyi nti bonna bufaanagana. Naye Richard, wangamba tobeerangako mu kyalo. Olugero lwa bukookolo walumanyi otya n'omanya n'amakulu gaalwo? Gwe kakookolo wano nzizeeko n'ogamba nga bwe wakawambwa n'oŋŋamba nga endiga bwe yakinkola naye naawe ndaba tugwa mu lumu. Ye ate kambuuzeemu gw'atafumbirwa maama wabaaki? N'ekirala bukyanga ntambula naawe ye nedda tukuteeke mu ttuluba ly'abaadiba oba? Richard, obadde ogera obugero ng'otegeeza nze. Naye ate n'ekirala kambuuze bukyanga tubeera naawe ebbanga sifunangayo yadde omusajja akusiiya ne bwe tuba tutambudde teri yadde omusajja akunyiga yadde akasimu okuvuga ekiro. Abakazi babakubira amasimu ekiro naye gwe yo tekuvuga. Kambuuzeemu oyina kisiraani, oyina kikwa, oyina ki? Naye nedda genda ewa Ssenga Kulannamu akuwe ku kyogo onaabeko ne kayaayaana emmanga wali waali genda omufune onaabeko kubanga ekisiraani kikutta mwana muwala. Naye Richard, naawe genda ewa Ssereeyi akuwe ku ssonsomola onyweko oba onaabe nako akutereko n'ebbombo onywe nga bw'onaaba kuba olabika ebisiraani tubyenkanya. Naye ffenna tuli kasa tukyenkanya. Kati awo tujja kwesobola. Genda ewa Ssenga Kulannama. Genda naye ewa Ssereeyi, genda akuyambe. Naawe genda ewa Ssenga Kulannama. Mukama kyateekera olumbe bwe lutanyaga terumalawo nti olumbe lutanyaga muzima lumala nti ndi Mukama kyateekera era kuba kugonda naye nga ndi mazima wanvu ndi mazima wanvu abampaala mpa mu mpowe nzijukira wano jjojuzi yavulowooza mbu twasiraana kati tuziri mu zipromo zetuvulumula nja kukoona. Taata Sendi, motoka eyo yani? Yange bwoya, it's mine, me, my car. Ate nga nkulayirira togenda gituuzaamu ago gagoyego agalinga ebisiimuula nja kukuba akafuufu kakujjuleko obwo obukoowekoowe. Taata Sendi, tobanga watunze ekibanja. Taata Sendi nkulayirira aganyabo bw'obanga watunze ekibanja ngenda kusiba n'ebisumuzo mbisule basule mu nnyanja. Kati mpuliriza bulungi. Nze nkulira olujja olw'ekaweeri Butambala. Natunze ku ttaka ly'ekijja. Nengula entambula nsobole okuddukanya obulungi emirimu gy'ekika ky'endiga. Mama jabo, bannange emizimu muliwa, emizimu gy'ekika, mwanguwa mwerwaneko babatunze, babatunze, kijja bakitunze, mwanguwa, mwe mumanyi kye munaamukolera, oba mumusuula ddalu n'ayita tembo, oba mumukubya emmotoka, emizimu mwanguweko yonna gye muli. Muzzukulu, muzzukulu, muzzukulu ki kino kye wakoze? Muzzukulu okoze ki? Muzzukulu ekijja bakitunda, ekijja bakitunda, bajjajja babatunda. Muzzukulu, kati amagezi genkuwa gali gamu. Tambula ogenda onoonya omusajja yakuguzisa emmotoka, akuwa essente zo, omuddiza emmotoka ye. Kubanga ffe kyetulabawo, omusajja agenda kujja ekijja kyonna ekisende, ekisende ateeka bakolera yaniigiina. Muzzukulu. Kati mbuno ki? Kati mizimu mmwe oba muzimu gwe kankufuumuula ekibako. Nze tebanfera, tebanfera nze. Gwe, oli muzimu, eh? Gwe. Gwe. Eh? Gwe, anti muli- Gwe. Muzzukulu, muzzukulu ki kikoze? Oli mizimu, anti. Muzzukulu, Oli muzimu. kikoze? Muzzukulu gy'okoze ogenda kisasulira, ogenda kukiddamu kino. Taata Sendi, Taata Sendi onkubye, Taata Sendi onkubye, Taata Sendi aganyaba, ngenda kutambulira. Taata Sendi ngenda kutambulira, ojja kufa ojeera, ogenda kuzunga ensi. Senga Nalumu, totawaana. Nze nkuba muzimu sikuba Senga Nalumu. Nze senga, senga w'abaana n'onzikako n'onkuba kibooko ezo zonna. Taata Sendi aganyaba, ogenda kisasulira. Nze nkubuulidde. Hey. Basi. Buli aneekiika mu kkubo ly'entambula eno nja kufaafaagana naawe. Anfeera nnyini mbu mizimu. Nga nkusiiyiseemu ttaano nodda engulu. Si. Pankapanka wa. Mizimu? Mu bazzukulu bonna be nnina nakwagala nnyo era kyova olaba nakusembeza kumpi ng'ekigendererwa kyange kuteekateeka mu nteekateeka ennungi ensi okunyumire obeere ng'ofunamu emirembe. Nange bonna abakadde abali ku nsi nalondawo gwe era nenzija kumpi naawe. Tosiriwala, bino ebigambo byenjogera bya nsonga bya makulu. Njagala kumanya ebintu by'ogambye muwala wange omugambye byaki? Aa, Hey, sinabimugambako mbadde yabiŋŋambye. Abigambye ati agambye eki? Aŋŋambye mbuno ntandike ng'okkubega buli ky'okola buli gy'olaga. Hey. N'obeera mu kinaabiro. Nga ndi mu kinaabiro. Nkulumbeyo nkulingize mbategeeze. Obategeeze? Ye. Banini nsi etutwala wa? Okubanga ti gwe bakuteekako obwambega naye ebyo ebigambo by'oŋŋamba muwala wange tasobola kubyogera. Jjajja gwe ninkwewuunya obutamanya ŋŋambo z'abakazi. Ŋŋambo ki ze boogera? Yaŋŋambye ayagala mmanye ki ky'okola, oyogera naani, oli naani, ssente z'ofunye ofunye mmeka, ye oziggyeewa. Nga yabikugamba? Ye, era buli bwe mugamba nga mpa omusaala. Eno ensi etutwala wa? Nange simanyi. Kakati kwegyo emyaka egyo emito batuuka nga bakuteekamu obwambega. Nange n'abagambye nti sibisobola ne bannemerako mbu nkubege. Obege nze? Ye. Bannange eno ensi gyetutwala simanyi. Simanyi. Omwana muto lwaki okuba nti bamunyonoona? Gwe abitandise n'ompayiza nti nno nakkubye katulepoke. Ate jjajja kw'oli nsinga ngenda tandika okwebonyaabonya. Nga sirya mmere, nga sisaba, nga seebaka, nga sinaaba. Ayayayayaya, alinda banzizaamu okuyingira ekinaabiro. Siza tayagala kunaaba. Genda weewole mu mmotoka. Waakiri ofe ng'ovuze ku mmotoka. Genda weewole emmotoka. Oleme kufa nga tuguze emmotoka. Waakiri otuule mu mmotoka. Oba lweko ng'alina emmotoka. Genda weewole emmotoka. Oleme kufa nga tuguze emmotoka. Genda weewole eggaali. Waakiri otuule mu ggaali. Genda weewole eggaali. Oleme kufa nga tuguze eggaali. Genda weewole emmotoka. Oleme kufa tuguze emmotoka. Genda weewole emmotoka. Weka bifundikwa bisatu okola ki? Abaavu mutumenya, temutegeera. Olaba kyendiko ntereeza ntambula yange mbw'oli ku ki? Olunaavaawo mutusinza ki? Ki ky'otalaba? Eno Prado ntambula Benz Formatic Renault Raoul eno kiyenje. In fact sina mmotoka, lino lyato meeri ŋŋambe eki balance the boat baleme kwebbikayo. Naye nze bwe ngenda okwetegereza obulungi ndaba ng'ennyonyi. It's okay. In fact mbadde neerabidde bwerabizi eno nnyonyi kati mpita mu bire lutambuze kuba omumwa gwo gwa luwewere. Bonna genda ng'obagamba, naye bagambe gwe mpitako nga simuwuunye nti ansonyiwe class above. Naye kasajja gwe ku bwavu bw'oliko oteekwa kuba nga watunze kibanja oba nga wabbye. Kati oba olina ssente empasa. Lindako ng'ani awasa ki? Gwe ng'owasanze tuzaale n'abaana. Engeri gye seenyinyala tomanyiira nga nkutwalawa. Omanyi oyinza okuba tofunanga muntu akwatulira. Kati abagagga tetuba na njogera, ky'osanga ky'okubawo. Oli kibi, olabika bubi, oli kinnamagwatala, oli kikyafu, olina kikadde. Genda mu bakadde bannoonoonye bamuzeeyi Lubowa gye bali bazaamu nnyo, so sinze bujje. Nange mbadde nkukiina kalabe oli kasajja kakulu oyagala kusooka kunyenya nga kedo otegere nti okuze. Kalabe simanyi oba endiga yakwebagajja wandibadde oyogera nomasapaayi n'eddagala. Embuzi weddira ndiga. Kintu ggwe nina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi mu luggya luno n'ekika okutwaliza awamu. Kati singa omuntu aba azze kumbikira oba kuntegeeza byalumbe n'asanga ng'onkinyeeko, lwaki tonneesonyiwa? Oli kasajja kakulu. Anti ebyokuzaala sinnatuusa kiseera, bwe kinaaba kituuse ndizaala. Wayitako dda dda nnyo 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 kyekiseera ozaaleko. Simanya omirya mpeke ziro zikizaala ggumba. Bakuteekako akaweta ku ssebaana tekyagala kuzaala kalabe katunulanga ku ndibu. Oswadde kamira empeke tekyagala kuzaala kalabe kerijja kunza omwana anyirira omuto keefula mu kabujje. Kiraba ebinnya simanya akaweta, omusajja yeesiba akaweta simanya kisiru oba makerenda gwogamira gege katankire. Nja kutomera, nja giwulumula ngikuyise ku kigere. Manyira manyirawo. Bakumpendulidde. Batunyo abasajja nkabakolaki nkabakolaki mazima abakinyo abasajja batakunduraho hakyaro kinu kyona bojo kaninyetara ningenda buli nsonda busawo namba ntahikire betu tiso kutungana n'omusajja n'omu aso kunkina akangamba kaliizo otumbeyo wange ebiro bibiri betu kanindura kandi kikazi kirungi kandi kikazi kirungi omuntu asobola kuntwara nayo nkacumbaho kanyikaro harugudo hanu buli musajja akuraba niga kumwekwataho mpaka akindi mpaka namba natungira omusajja akuntwara mu maka nyo bino byokukana basa amakuru amakuru mbizwahe nayo nyene agenda mu maka g'omuntu nsumbe leka nyomikaro hanu buli omusajja akurabaho niyunja kumusaba nantwale mu maka mpaka namba natunga omusajja betu ebira byangire. Kanyaga ningamba abasajja babandi ngende mu amasape. Oba nanyongere mu amasape ampa mubazi. Kambanze mbalinda muhanda hano. Bwe barayanga mpaka hakinza kusera mubazi nanyongu nabi. Nanyonzo ahire kwikara hakyaro. Nayo ntungo omusajja nk'abandi. Kifuuse ekiraamo.